Tale Akachumbaali, Smi your boy MC Pizzaivo, mwebale nyo, mwebale jeku mirako, mwebale kusharinga, mwebale kusubscribinga, mwebale commentinga. Yes, ndaba comments za mwe, banji nyo njaisa mwuru naku mba mbogereko mba mentioninge, na inga chemba manya mbagala nyo. Tubadde tu goberere ebintu bineno na inga tetuibaletera wakati wa TVM, jesidia kumentioningu wabude mwuru na ye, mujimanyi. Neba presenter bayo ne Diana Nabatanzi obutakanyo obaddewo from way back nga buli kimu almost ekikwata ku Diana Nabatanzi bakyogerako mu ngeri eri negative basabula naye nga kyennyo eyo omukyala yali ku WBS kati obudde buno eriri dawa ne presenter wayo obudde buno yizo munonya nga tumanji ali so kozesa awoli okugatta ku muntu omu dhani okumutoola ko bwabeera alina w'atuuse tweyambe dhani okwekulitisayizinga baba obeera nga okola ku TVN ate ovuma omukozi wa TVN ndala tomanya nkya we kijja kubeera bayinza okugoba ku show nga yalina okuyamba bayinza biyinza okutabukako nga yalina okuyamba so tumanye nti nno ensi yeetooloola. So Diana Nabatanzi yavuddeyo ng'alabye kimususeeko yabadde ku show ye ya kiri kitya gye sijja kutya kwongera n'agamba bannange kitivye evukidde ekizibu oli presenter oli TV y'amaanyi lwaki onvukidde ekizibu muveeyo mwogere Diana Nabatanzi abakola kino abatamanyi Diana Nabatanzi ye mukyala Muganda era tayakyusa amannya nti ate yeetuume kiki ye Diana Nabatanzi akola ku BBS program kiri kitya ayinako program gye bayita Kasukaali mabegaka awo lockdown yabaddeko ne program gye bayita Chamuka mu ddiiro lyo naye ye mukyala azanyira mu aromatic films mukyala ali versatile when it comes to art ali versatile bw'atandika okuzannya ogamba saagala kulaba mulala yenna abwe kituuka kuzannya nti nno bamuwadde paati ya kukaaba ajijjo n'olabira ddala nga yes ng'alinga ali mu kikolwa oyinza okugamba nti nno neeyogeza n'esookolayo kano kapaati ke yali ke bamuwa okuzannya nga akaaba ojja kukakasa nti nno Diana Nabatanzi ate wanjawulo nnyo omale olabe nakano ng'ali lubuto oja tegeera Diana Nabatanzi yani nga tunabagenda wala na nsonga lwaki oyizo gambo baba muwalana oba bamwogera ko nnyo soko la bitan okakase Mubuze bulungi. Twaze kumanyagana. Beno laika, olalika tomanyi. Situka. Fuluma. Sendeke atoka. Situka. Situka. Sidiwalirako. Situka fuluma. Genda. Sikimanya kimanya bijja bisababu yambi omugenya zengo dawo kumanyira. Chegaga tete ya genku. Fuluma. Mbadde njia mukuba. Kwega yidide. Tutandikira awo. Sorry. Sagadde kulaga mchalo yombera. Sorry so kulaga. Nedda ndege. Ndisendeke yandika. Meloni. Tula awo. Kulaba ikati uriotia.
Sendeke ya sina mungibuamu. Sagadde kulagira wombere romu uchalo yogwe nsanze wana. Sagala kumanya obani obani tebingu. Asakosa. Tongamba tonyinyo nyula. Yeah. Ndozo okakasiza. Bwekuwa kuzanya ntino akaba. Achijayo. Bwekuwa kuzanya ntino walubutu. Achijayo. Bwekuwa kuzanya ntino alimukwano. Wow. Ogamba yebawe guayagala. Yudana Nabatanzi. When it comes to presenting. Oinzo gamba ntino. Obate tulabono yeka. Because nafe tu yes tukola kumje tukola. Na yo manya ntino this presenter is really talented. Nti atono mbochitu kakuchino. Ono ya iwari. So, ogenda lava waneno programu ye jiali yako na chamuka mudirole. Ya ineziza bafana. Be, actually programu yali esinga okutuza abantu mu madiro gabe ne balaba. So, kawete geze programu eno nga ine bafana. Tukomeo. Bafana. Ah, omanyi soko tu waraka antu antuke basabye ku Facebook. Akapo mini. Ova wote antu bakubye mu kantu wako. Uwe bale kuja no chingambo bada chenize just to watch girls. Mbuka tuenda niza chingambe. Awe. Soko bakange mumu kegoni yote. Nenda bakanze dawe. Mbuno chi? Leka Nabatanzi banange naba. Awa yinaba. Bandange chino chiba itobu ganda. Ngabu yinaba ganda. Aba ganda tetunyome wecho chiba gamba. Gamba muna gamba muna tine wama muli watabu na yate tuwa asoba. Yiba nange wanewe wala wano nye buganda wana. Bafana. Awa soko wae pomini. Pomini. Ejo tebige na kugwa yukati. Toki antu pomini bishi. Kubanga gwe. Soko gire pomini bishi mukabira nawe. Antu gwe pomini. Tite wale musibu. Tugire. Gwe pomini. Soko wawe. Why me not phone? Bana uri nechiche. Dobo zeri kango banke ndeze nkoleshi. Mate chino awe. Abantu wava kuwa kula basoko. Anti mkoze se dobo jitobo zichiri. Kamu mkoze se chikwa. Kwa kapo mirenzo vlo kai imbanga kai imbira gwe Nabatanzi. Gagate gombi. Wanji? Gagate gombi. Bana gabagala Nabatanzi mtusasi na fetuli basa jira tulabechiru nye tia yombona nunja. Atira netu ugireko. Atira batu ugireko so. Sima isi atishi etichichi. Chana chama ma ulira. Ene wape tulu natufu batuli matupa za tuani katukuza. Malika na kaiba karimu ibinga mbonga bina Nabatanzi. Ene wape tulu natufu batuli matupa za tuani katukuza tufa tatulima. Ntine wape tuwa kuza natulima natupa za tuini bia nebinyiri ya bitu kula. Katise Uganda wape tuveko. Butuga matuli matupa za tuani katukuza tufa tatulima yofi yuwa vichi. Tupa wina tupita dente and you get. I get. Sani sokula ba. Nange sani sokula ba. Why don't you phone batide? Habiba fana magicala batide. All right. Ndoza kati nao utani sokuja jinja. Utande so kumanya ensonga lwaki maybe bamuwalana abakozi ba TV endala si batonzi ba mbutale si ba sijja kwogera na TV eyo neche manyi nawo jimani ne ba presenter abo bamanyi wabula change jo kukozesa era kye kifananyi ky'abantu bennyini abatagenza abantu abo mu ka video kadana Nabatanzi ke yakoze ogenda kala bamaasa abo naye ndowooza okakasize ensonga lwaki maybe bamuwalana bwe kuba kumuwalana bwe kuba kumwogerako omanyi. Eseno neto rovu oyinza okutamanya ati nno munno ja musanga naye ndo musanga ebyo tubirabyeko abali abaamaanyi nga bagudde ebyo tubirabyeko WBS yali amaanyi nnyo naye kati eriri ddala obudde buno oginoonya nga so tumanye nti nno ebintu bituubeerawo naye ne biggwawo tuleme bobeera nga okozesa ofunye platform ate gikozesa bubiyo omanyi. Okuwana na abantu omuntu lwaki bamuwala na hivyo ebintu bisatu. Ekisooka either nga mwenkanya emyaka naye nga akusukulumyeko. Awo manya baba bajja kuwalana. Abantu be mwakula nabo olusosomye n'omuntu naye n'omuwa bw'atakwagala ajja kuwalana. Ekyokubiri omuntu abeera tasobola kukusanga w'oli. Nga w'oli weyeegomba. Oba platform gy'oliko oba eddala lyoliko bali yeegomba. Naye nga nga atyo kiraga nti nakwegomba ajja kuwalala naye ekiralo libwa ategeera nti nno nga muli amanyi nti akusinga naye nga abantu bo baganye bo bamanyi ekituufu naye nga ye mutima agamba oyo musinga naye nga ba abantu bamanyi ekituufu nti togusinga era sitiiru ojja kuwalala ate bw'okuva mu kuwalana oba ojja kulonda so abawalana ddana Nabatanzi mukimanyi nti nno si She's the class above.
Eh, mumanye tino she is the class above. Yakusukuruma, yakuleka, muleke. Because when it comes to beauty, mubateke wo bonna. Anya singo bulungi. Figa, anya singo bulungi. Si mumanyi kali gwe ngambako, naye bonna abamuwalana. Muzigatonda bamuwalana. Soka we compare linge naye. Lwaki obuwalana? Bwabeera akusinga. Then muleke. Muleke. Nawe oyina abakuwalana naye tebakiraga. So kakati bwabeera akusukulumyeko muleke. Bwabeera tusobudde musisinkana muleke. So maybe y'ensonga lwaki bamuwalana oba bamwogerako ebigambo ebitali bituufu. Ye nga bwagamba n'ensinga bwekiraba. Kambawe ka kiripu kano nga ndena Nabatanzi ye mulugunya n'agamba lwaki. Muveeyo mwongere ensonga lwaki kiki nabakola okusinga okubeera mu mpewo ate ne mujogerako ebitali bituufu oba ebyaswakaba. Wuliriza. Ono simanyi wawe wengenda buteeka bwe bulaga naye kibi nnyo okuba nti media tugifudde ekintu ekirala tugifudde y'okulwana entalo. Kiruma nnyo okuba nti abantu abasinga baddidde media oli presenter. Nabeera ku TV oloza ya jajjaawe natanika ovuma presenter omulala. TV namba, TV nga nene namba gagadde. Nebeera gyebadde netandika okulwanyisa omuntu omu. Neweebuuza TV yeyina problem ku muntu, abakozi baayo be bayina obuzibu ku muntu, waliwo kye sitegeera. TV yeyina obuzibu ku muntu, abakozi be bayina obuzibu ku muntu, TV namba, namba. Ne yeegatta yonna erwanyisa omuntu omu. Sikitegeera. You know, kibuzaabuza. Aba yabakola ki? Mukyogere nse kitegeere. Mukyogere nse manye. Kubanga entalo ze muli mu kulwana zisusse entegeera y'abantu. Entalo ze mulwana zaaki? Yabatira bammwe, yabakolera ki? Ne mu creating amawulire, ne mugeesaasaanyiza, ne mugejjirawo, ne mwewa ansa, ne muzeddamu, ne mwebuuza ebibuuzo buli kimu ne mukikola. Kati omuntu tabaliiko. Mwaka mulamba tuyingidde omulala mukyali ku kintu kyekimu. You're fighting one person as a TV station. Kiswaza. Kiswaza. Ekyebuuzibwa mu abalwanira gye mulwanira mulwanyisa TV omulala gy'akolera oba mulwanyisa muntu. Mwogere nseetegeere. Kiswaza. But kibi nnyo nti essaawa eno TV ze tuyimirirako essaawa eno wano wendi Nabatanzi lugenda kukya ku makya ng'ate emyaka ebiri okuva kati wayimiriddewo omulala. Kitegeeza emirimu si gyaffe. Abatukozesa batukozesa bukozesa tukolera zi TV station ne si zaffe. Tuba tulina okwerekera mwaka obuntu. Programu kiri kitya mwe tukyali Dana Nabatanzi ge mannya agange. Programu kiri kitya mwe tuli essaawa eno.